Otose nga wote wofaananye ennaku zino munnange kale. Mpise nga manyi ogenda kumpulya ebintu ebitegeerekeka. Kichaze naye kumbi. Sikyageze na gye ndaga. Jangu. Mwopise kuliitiriti. Owa. Nze omanyi olaba nze saagala lugambo. Ate ani aluleese? Wuuno by'obadde ngamba biŋŋambe nga naye waali wuuyo. Oŋŋambye ono embeera ze yeeyisaamu. Si bw'oziŋŋambye nze njagala omuddemu nze saagala lugambo. Oŋŋambye wano ono abonyabonya gifuti simanyi akola atya byonna byogere ng'obwedda bw'obiŋŋamba. Ebyo gift byayogerako bye biri bye nagambye. Omukyalo yansimala nga ngunjula gift bannange yanvuma. Kyatanvumako nsi kuno nga tekiriiyo. Naye ng'omwana yali ayagala kwasa flasika agikutta agiwuuba ati. Bye waŋŋamba luli. Ndowooza byabadde agamba byebyo. Kati kankugamba ebigambo ono mukyala wange talina nsobi gy'asobola kukola. Kubanga ne bw'aba alina kyakoze nga kiri mu butanwa era ŋŋamba. Kati gwe ky'obadde ogamba eky'omwana bisima ebiki yaŋŋamba. Ate osanga omwana bamugunjula. Wali oyagala flasika agyase? Naye Brenda weekaza. Talina kyeyeekaza. Twatuse kuwulira nsonga. Sooka olindeko bimulemye okuddamu. Obadde obiŋŋamba wano ŋŋaniize kango n'ebigambo bingi nnyo. Muula, kikyo kye nagamba nti twesonyiwa wasonyiwa amaka gaffe. Nakimugambye nti va mu bufumbo bwaffe. Va mu maka gange. Buli kimu nakimugambye. Naye nze tali kisingako neewuunyisa mukwano. Omukyalo oyo mwagala n'obulamu bwange. Ate era buli omu akiraba. N'omugamba ndeete kano n'asooza. Kwega neebuuza eky'omukolera nange sikitegeera. Kati gwe onoobeerawo wane wange wanaakulema onoobeerawa. Mubuulirire. Nze wano ndi baabawo. Onoobeera wano n'empisa ze zembi n'ozitwala abantu awalala. Mulamu wanaakulemererwa. Naye ate empisa bwe zinaasukka ebyo eby'ekisirusiru kutuuka kuwayiriza mukazi wange. Gwe olabe tulina obuzibu na mukyala wange. Kati ofa ki? Nze nkyewunza era ŋŋambye sigenda era mugambye wano nekugye mbadde ngenda sikyagenze. Kwe kujja akole ki? Nsooke nkukime. Baaba. Naye baaba ki byogere nga bw'obadde obyogera era nga bw'abonyaabonya gifuti era bw'akola atya kati Muula weewummuzeeko. Teyeewummuze ono gw'olaba. Simanyi lwaki. Baaba nga bw'okyogera ddamuko ku magezi. Nze ndi baabawo. Ntugenda tula naye ne mubuulirira. Talinaamu yadde amagezi n'akatini. Namutuuza ne mugamba munnange senga weewummuzaako. N'otayogera bya kisi walina nawe bye yakwogerako. Ne ŋŋamba nze oli muntu wange mumanyi. Yali alowooza nti bw'anaayogera gwe n'onkyawa. Mbunnobe. Bw'atyo bw'ayonoonye ne gifuti. Nze nalaba gifuti kukyuka. Sengawe. Bw'omutuma kino nga ng'atuula. Bw'omutuma kino nga tokikola. N'ŋŋamba bannaye kati amaka tugafuga bameka y'ensonga kwe navaako mugambe munnaye amaka gaffe geesonyiwa. Nnyabo komawo wano. Nnyabo gano amaka gange na mukyala wange. Ate kyasalawo abeera akisazeewo sikisazaamu. Kasita ye asalawo. Nze kyonkubuulidde. Mukwana, muleke kasita ndowooza akitegedde. Mwesonyiwe. Kyagala muntu ateeteko mbeera za kisiru. Kasooke nzeebu kubye mbadde nkola mbimalirize.
Abo bwe batyo. Nze gye nkuyambeko. Oba osobodde. Osirise nnyo. Mwana wange gift. Biwangamba chaka byali bituufu kuba nalisoka lowooza oba just oli mwana muto. Daddy yakyuka. Nawe musanga nga batudde wano eno nenyingira wenti mu nnyumba ngoba nina kyenjagala. Asigala ali ne mukazi we ngera talina na kyanyega wadde takyampitiriza kuba naga gift kinene oba kale nanzanyisamuko ebyo takyabikola. Onansonyiwa kyogera mu maaso go naye daddy we byaddala alinga zonto. Naye bw'olaba taata we ali bw'atyo ssaawa zino kate g'omanywa ebibyo biba bibi. Naye mu ngeri yonna era nziramu kugamba nti kuba kati kigeze. Kitegeeza mu kyempulaninga kyonna nina okukyusaamu mu kyembadde mbala. Senga oyagala kukola kyaki? Ekyo kindekere. Kuba ekintu nga bwe kigeze nina ofuba olaba nti wabeerawo okukembeera endala ekakkanya oyo omukyala. Ngenda kikola kuba baba wange kubaka wabasa amaze eddembe lyo. Yani akuwa eddembe lyo ery'okwebaka nga tunakola mirimu. Mami, senga yangamba nti no wemala okola emirimu gyange nga mpumula. N'omuwulira bw'abijjagala. Senga we yagamba ki? Senga yangamba Senga! Senga akola ngani wano? 101. Senga we yatowa order. Banaana wange. Taata wa mukyala we yani? Omusajja yenna bw'awasa omukyala yaba nnyini waka. Ne taata we oyinza okwesanga takyalina kyayinza kulagira wano okuleka nga nze nkoze ki? Kati nkugambye kola emirimu gyonna egyawaka. Owulidde? Senga we yalagiranga luli nga sinnajja. Niyo okuva lwe nnajja naye yennyini nze nina omulagira. Kyakuba mwesonyiwa bwesonyi nti enkyagenda naye gwe tolina gy'olaga mukazi wattu. Oli awo otyo. Gw'osuubirayo essuubiri okuva wano. Bwe nagamba ofumbirwa tewagaana. Kati olina kukola mirimu oliwo okunkolerera. Ekyo kyo bambi tokyerabira. Kati nva wano nina gye ndaga bino ebigere by'olaba birina gye biragako. Ompulira? Sisanga emmere ng'esiridde. Sisanga ekintu kyonna nga kikyafu. Buli mulimu gwonna gukole nga bwe nnakulagira. Owulidde? Nkomewo wano ng'ompoleza sengaawo. Sengaawo yani? Ye ayogera ng'ani wano? Baddamu okulagira mugamba afumbirwe mugenda aba akulagirira eyo. Gwe gift. Wewe wasomaze dokola ebino? Wamaliza by'okola? Maze okwoza ebintu n'okusimula ennyumba n'okufumba. Maze okwoza ebintu nga biri wali bikalu. Amazzi wagati mi.
Kamba wado inokugi. Wado inoko kubera nga tobichimye. Gwe. Otwogeza ko waneno mbutu kubonyabonya. Amazi. Kati wela bido chimamaza ani agero kati kuchimye. Oliwo ko bakawe basi. Nkusonyiwe ki? Wanyambanga kwa jima. Nkugamba onziramu. Dade wange wachi. Tonkwatako. Kugambye tonkwatako. Wanoyogeza ku mukazi wange mbwa akubonyabonya. Ekyalo kyonna kimwogerako. Akubonyabonya ki? Wegala muntu kwagala kwenkana ki? Tayina buzibu naye gwe olaga nti gwe mutuufu kati abido nabyo bikalu webase. Senga sikusanze ngo kama mama bakusanga wandi badogambo mama yankubidde obwerere. Gwe nagamba terera. Kyuse empisa zo. Gwe. Ate mbyagala nga byonna bijjudde. Abaffe. Ate okweka kintu kyo kijjeeyo. Jjeyo onyigenga bw'oyagala. Mb'olowooza okweka bulijjo sigimanyi. Gijjeeyo. Bulijjo nze ngimanyi ebyo bikweko kitaawo. Kitaawo bwadde ng'okweka naye nze. Olowooza simanyi mirimu gyo. Bamalange nabo bababuuza ebintu gye babijja. Kirabika keetunda n'okwetunda. Kamalaaya. Ate sente wazijjawo ezigula essimu. Oli malaaya. Mami nakola ki? Otulina kye wankola. Ate tekikwetaagisa kubaako nakyo nkoze nze. Sirikolako kintu n'osiima. Ondabikira bubi. Omuntu ng'akulabikidde bubi tasobola kukola kirungi. Gwe ne bw'olikola ebirungi 10. Kozi nga bukedde ku makya Katonda n'akuwanvuyaako. N'ovaamu ebyo weegotaagotaye. Oba okitegeera oyinza okifuna kye nkugamba. Mami kyogezaako gamba. Daterekera awo okumpita ekintu ekyo. Nze nzaala ebimpe n'eggunga ggwe. Nnyina ebyokugamba bingi naye kansooke nkugambe bino. Abadde akweyunizaaliwa. Lwe yatuuka mu nju muno wanjokya caayi. N'akwekambuwalizaako ne ŋŋamba kumbe yali alimba. Aliwo lwaki temwagenze mwenna? Nakugamba tujja sigala wanaaba. Nga taata waffe owookusatu. Wempita omwami wange. Ate jjukirayo bino. Njagala obe mwegendereza nnyo. Kubanga omwami yandiba antegeera nnyo okusinga ate bw'ategeera gwe. So, Moyi kyekikula kyo muwakulira omubwotyo wenna otunulanga ebiweebwayo tebifaanagana mubaamu 10, 2, ebisaako omutwalo. Omanyi bwe kitunula? Bw'otunula gwe laba amagulu tegafaanagana, feesi efaanana byabyo, emitwe, emikono, kiki wabaaki? Kale nno munnange mu bufunze si gwe kizibu, byokola si kye kizibu, nti n'okola bubi okola bulungi. Era kikyakuwangaazizza wano kuba nti okola, naye ekizibu eki ondabikira bubi. Oba baakujja mu bibira by'e Congo. Congo omanyiyo? Omanyiyo? Ndamu kyenkubuuzizza. Mami yaani?
simanyiyo. Baakusiba amaaso nga bakujjayo. Kirabika baakusiba amaaso naye tosaana kuba mu bantu. Weetunuulire naye weetunuulira nolaba. Tula mu ntebe ndabe. Okoze ekyo weefunyizza olannanye olengezezza amagulu tegatuuka na ku ttaka. Kino kiki kye tuliko? Mami nakiki? Toddamu bimbuuza n'erinnya eryo naligaana. Mbuuzanga ebintu ebitegeerekeka naawe. Laba amagulu tegafaanagana. Kuno kwatunula eno, kuno ne kutunula eri, kulimu 8, kuno kuli... Bannange, kyobulaba olumu njagala okuzaala. Niyo omutima ne guŋŋamba bweba factory eno efulumya abantu abalinga ono. Sitawaana. Kubanga buli lwe nkulaba neekanga n'amagi ne gaseeseetuka. Kale bambi mbu butuufu oli awo olinganga bidondi bya wuzi ate kituufu kirabika. Kubanga ebidondi kya wuzi kiba kiti bwe kityo bwe kibeera. Wali olabeko ku ffenayo ajja akula yeewetaaweta bw'ati. Ngenda mmunoonya mugule mukuleeti bwe wakula. Gifiti za kaka bazi nagamba kuyiyizayo erinnya njadde kuyiyiza eri kusaana mu kikula kyo. Nzijja ekiro